Abayizi okuva mu matendekero ag'enjawulo e Masaka bategeezezza nga bwe bagenda okuwagira enteekateeka ya Pulezidenti Yoweri Museveni ey'okwesimbawo nga tavuganyiziddwa mu kamyufu ak'ekibiina kya NRM. Omwagalwa omwe gwe mwagala abeerewo nga tewali amuvuganya mu Uganda wano. Awagira Pulezidenti Museveni kasolo kande ayimirire. Sibo nange. Nde? Nange kitange kitange. Oli awagira so. Museveni tu! Ekiteeso kiyise! Banira batongoza na ebibiina ebiwagira ekibiina kya NRM mu matendekero gano ekimanyiddwa nga Universities NRM Youth League. Aboogezi ab'enjawulo ku mukolo guno ogubadde mu kibuga Masaka bakubiriza abavubuka okuwagira gavumenti ya NRM. Olw'ensonga eyo tusazeewo tumuwagire naffe tumuddize kwe byabadde atukolera naffe tumuddizeeyo ekyokumuwagira. Abayizi bano bavudde mu universities okubadde Uganda Matters University Nkozi, Mutesa One Euro University ne Kampala University ya matabi ag'e Masaka. Iyo mbaka wa gavumenti ekamuli Haman Sentongo akubiriza abavubuka baleme kwenyoma kuba be bakulembeza abenkya n'abakalatira n'okuba abeegendereza nga balonda abantu ab'okulabirako. Nti heroes mbategedde abantu betwali bayitulabirako role models ezimu ku role models bannange zinamuko obuzibu n'olwekyo ne ku level zino zonna zonna mwetegekere obukulembeze nga mubeera abantu abeesimbu. Mbaka wa parlamenti omukyala Masaka Frida Kasembanda yebaziza abavubuka bano olw'okuwagira enteekateeka y'abakaba NRM ey'okuleeta Pulezidenti Museveni okwesimbawo nga tavuganyiziddwa. Naye nsanyuse nnyo okulaba nti nammwe muvuddeyo bannange okukola ki to pronounce yourselves. Ye ssentebe wa NRM Erengo Haji Muyanja Mbabaali yeeyamye nti bonga bakulu mu kibiina kya NRM bakola kyonna ekisoboka okulaba nga bakulembeze ba zi yunivasite mu ggwanga lyonna by NRM. In any next elections, I'll join you people to canvass all votes for NRM within the university. Abavubuka abanomu abakola ki? Ababuzaabuza eno ye ssaawa. Mu ngeri emu ssentebe wa NRM mu Buganda Alhaji Abdu Naduli ayogedde ku ttabamiruka w'ekibiina ali mu kuteekebwateekebwa n'agamba nti kiri mu mateeka buli oluvannyuma lwa myaka etaano nga balina okumutegeka okulaba nga bezza obuggya ng'ekibiina. Kiri mu mateeka ga kibiina ekya NRM n'ebibiina ebirala okutuulanga ku nkomerero y'okubekkereza kw'emyaka etaano nga giggwako okutunula mu lugendo olutambuddemu n'engeri gye tutambuzaamu ebintu. Agambye nti ttabamiruka ono tazze lwa kusika muguwa okuliwo wakati wa ssentebe w'ekibiina ne ssaabawandiisi. We wazeemu akayugumu nenga ebikolebwa byebimu era abajja luli okugjako abaafa era be bajja okudda kati soko weebuuze ti abeefuddesa abantu kulembedde babadde bagobaani. Asabye bonna abagenda okwetaba mu ttabamiruka bakkiriziganye n'ekyasalibwawo ababaka ba paalamenti aba NRM Museveni obuteesimbwako omuntu yenna mu kuvuganya okuwa kamyufu mu kibiina ng'akabonero ak'okumusiima. Jacinta Bwanika ne Mugema Ishaka ebakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.